muwa olulwimba baluyita movia Paul Job Kafeero. Amasanyu nafunye nfafa bukyanga nfune ennaku mukama yangemulidde nze yampadde balongo natuuka nga nfunayo ddemu nange nfuneyo ka bebi mbutuufu nafuna wa mwana gwe samanya nti yamuzaala kyokka namubuuza nnyonnyo mbu tukayita tutya kannyabo bambi yanziramu akene kambuye muto waffe tusemberayo nze nno ne mbimma amazzi nga tewali musango nate emyaka waayita 5 nga nkuula bukuuzi bassebo nze ne mulamu wange ne tutta ekyama olunaku lwali lumu bwe luti ne mukuba tageti supa teyalwaya kubawo ddabulo bayite balongo amasanyu ga Buganda nze kiyite kibimba kyennyini awo ne mutonera beezi n'ekyapa n'essaako omukono mama w'abaana olwakimanya bw'ati yenna anaamenkerawo awo nno n'ayiwawo bwino mbuye nze nnyina mwennyini ng'erya Ssaalongo lyalumye eddanga ne naalonga tudde wali nazza musango ky'abange kyensaba mumpewulamukko nfunya nanzaalira ne nabaanayo nkizudde yakuulwamu ekisooka oli egirimiti kyokubiri oli ofuleeya nfunya nanzaalira ne nabaanayo nkizudde yakuulwamu ekisooka oli egirimiti kyokubiri oli ofuleeyale madamu wange leka nkugambe nange binsanyusa enkumu ekisooka wampa Naalongo kubanga nfudde Ssaalongo Naalongo nkwagala okukamala kubanga nfudde Ssaalongo ne madamu nkwagala okukamala kubanga ofuuse Nazaala banange naabikola ntya bino ndi mumasappe kennyini sayidi ntunuulira Naalongo ate sayidi ntunuulira Nazaala nfunya nazaalira mutuwaliriza okulangirira n'eyimbira byange nti n'ebyokuyiga bibeeramu bingi so nga ate ffe tuba tetwagala kusomesa ffe tetwagala kusomesa naye singa nyina kyena byemusolo bannange ekikwatagana n'okukukusa amazima yogera amazima nti ono gundi nasookerako okuzaala naye abakyala bangi nnyo abaana ba first born babakweka omukyala bw'abanga azajjodde omwana we first born nga alina emyaka 16 n'azaala baby girl agenda okuweza emyaka 3 nga baby girl alina emyaka 14 okifuna kakati omukyala yenna ng'ali wakati w'emyaka 3 n'emyaka 4 aba akyalabikirira nga mukyala muto kakati tukkiriza nti agenda okuyingira emyaka 35 ng'omwana ali 19 abantu ate bakkiriza babalooza mu Uganda nze naye natambulanga ne muwala era bangi babeegaana bamugamba omwana ebigambo nawe n'obyanga emirembe gikoze ekinga gikuwedde ate naye mukyo bangi olw'okuba mwagala okusigala mulabike nti muli bato atuuka okubeera ng'omwana ono ne bw'aba amwanjula okujja ng'omwana awulira kubanga mami omwana kiyinza omuyisa oba emmami okumwangasi naye bwe batabeerawo abeera amwanjula nti muti wange yanzirako kiri bwe kiti waliyo nze gwe mmanyi yagamba yayiri yazaala abaana babiri nga yabazaala muto nasookawo n'awumulamu kati bw'afuna omusajja n'amulaga bali abaana bajjanga okukyala ye ng'omwami abaana nga bagamba bamuyite anti era ye ng'omusajja ebbanga lyonna amanyi nti bano abaana ba mwannyina nga bwekityo bwe kiri era nga tabaganyiza ddala era nga yabakuutira n'abagamba mugezanga ate kiri ku likodi jeje omuntu gwo katira tugeze maidi kati ngoyo bwatyo abasinga kasitakagira mbe kati olubuto okuluma bati lulwa lwa balongo kabeere wawabwe oba wawanga okwekafika Naalongo swi mwabasajja kiva ku kyo butayogera baana nga mukwana utayogera baana wali abasajja bakweka abaana emisango egisinga gy'abaana egiri mu makooti n'abaana because akweka omukazi n'abaana akweka bakazi n'abaana okiraba